naye Daxx Katel musanga nga afunyiza ekikonde ngalwana nga buli omu agamba ah mugwe oyina kyokoze sula tavuma sula tayomba sula taatakinga muntu ekitegeere nze natula ne sula mu university mu lecture room yemu and was ali mu mawulire yes so organized jemwasula Enyumba zaali nga loji na inga wazifuramu hostel yeah. Inga wensula nga mutabani wa landlord aina kawala nga kawala kadukavu na inga baluwana bana inga bali baluwana nga kafayo Buule wili bangu akawala karika nakasa nanda mukalanga kero kafumirwa kabako karawe hey, ngutido yali girlfriend wa wili ba ndumuna But she was our friend. Yes. Wamutegera wamudamu musanga nga mweru. Namudamu kubange dobozi njo kuva da weri. Tyo. Nga sura itamaye inakagamu kegamanga shani akatunyumira inaga shani. Abagaga avuka abagaga bali wano ku university na yenze. Love yo nyina nyingi sente ze sirina na eti sente zo tujja kola ki. Tujja zikola gwe kankubendo ngogenda kulaba. Yee. Nga kanyirira nga teka mwaga ngambira ni muganda wangao ni mugena nga mugenze we mugenze ko kuistanga sura kugamba Buule munde kere ekisumuluzo aleta shani naja kweyia I'm telling you, he's a very disciplined guy. Ataya galiza. Chete mande kulinda okuhugira. Baze la lindo gira kuna. Naenda kati okuntu okutandani kukungamba. Akutani kukunyumia shiriku. Mumaso Daxx Katel. Mba njagala kufu mankufiyeko. Ebye dogo. Era njagala kubu ulira. Daxx wawa yakiriza. Nti Momo 19 maamuloga. Yakiriza mplizi. Kale, olikumuku tugwe Uganda byogere naje sinziro kubate ngo tubebali nye balide dala na nyongero kubate nga kutegeza tuyane America Commonwealth kosa lomba dua sangiwa saidi za dalobolo wali likavulengwa solo kubate ngo kuba kusimu ili wansiwa screen ya noso kubate ngo jikoze sa namula bie konga ate ya kumbuli kaseke kugami chini namula bie nga alimu kulombira ono mwala Momo 19 Momo 19. Echa necho banange. Eh, dogo lya mlemeso. Ufumbo nze nasoma ne Daxx Katel. Mama yanga. Omanyama nyanga mato. Nako naye wano juice. Nangamba gubuza Buule. Buza yanga mirani omula. Yanga nsomedda abana. Nantale. Bakalaisa. Nadda kuyubisao. Yasomera weberanga kubyagonda. Oyo sura sebyala. Erinya lye tufu. Yesura sebyala. Mumpulya muita sebunya. Ye Sulaimani Sebyala. Si Sebunye. Ye Sebyala. Kaya de Sebunye alikuwa. Erecha Daxx. Chia beranga na chonku chi ku university. Ainanga kaimba ya kaimanga tulimu kidazi. Tukora teba tu sasura turi kumukutu. Ya kajuki ya lupa na lindi mesini ya tu. Nga vera nyonyo kuku. Nga tuvera nyonyo na ye ku beach house. Ne ku keke beach. Kati naye kirala kanchi kugamba batamanyi Daxx Katel. Daxx Katel utanywa mwenge. Ekyokubiri. Daxx Katel ayagala nnyo Katonda. Kituufu. Yangamba. Ekyokusatu. I've never seen a disciplined person. Human being like Daxx Katel. Bwezibu kakaabukako. Naye Daxx Katel musanga nga afunyiza ekikonde. Ngalwana. Nga buli omu agamba ah. Mugwe oyina kyokoze sula tavuma sula tayomba sula taatakinga muntu ekitegeere nze natula ne sula mu university mu lecture room yemu and was ali mu mawulire yes so organized ekitegeere it was from a humble family ngalaga okwagala naye sula ekintu kyemumanyiko kimu siranga muntu ayina love nga sula Wagwa mulamu. Ya inanga akawala ku university. Ntero gama girlfriend wange nti akawala ako. Kikawala akali kasinga okunyira ku university baka itanga Shania. Twasomanga nako. Nga sura itamaye inaka gamuke gama nga Shania akatunyumira inaga Shania. Abagaga avuka abagaga bali wano ku university na yenze.
Love yo nyina nyingi sente ze sirina na eti sente zo tujja kola ki? Tujja zikola gwe kankubendo ngo ogenda kulaba. Mm. Yee! Ngakanyirira. Ngakanyirira ngate kamwagala. Eh, kali kamwagala nako. Eh, but I remember tumalirizao omuwala gwe wabwe ngate baagala mwana wa wafumbiro wa ndongo. Mm. Bitu bya bivuyo vuyao bambi sura na losing out on that girl. Eh? Mm-hmm. But life moves on. Na yali amwagala nnyo. Kali life we moving on. Sula na concentrating ku ndongo yi. Mm. Tagwagwa mulavu tamanyi na bwenzi baida we. Mm-hmm. Nati batugamba twaberanga mama we. Fe twaberanga onze sula twaberangawo nga fabana tutuba mu byana. Nenga sula yali na yali na sula nga wa muzeyi sasini. Eh. Bamuita muzeyi chiwanuka. Mzee sasa ni tata wa jingo show. Jema sulam. E nyumba zali nga loji na inga wazifuramu hostel. Hostel ya. Inga wensula. Mm. Singa mtabani wa Landi Road aina kawala. Nga kawala katukafu na inga baluana. Bana inga bali baluana. Nga kafayo bule. Wili bangu ya. Akawala karika nakasa nanda mukalanga kiru. Kafu miru akabako. Hey, ngutido yali girlfriend wa Winiba. Nomona. But she was our friend. Yes. Era namusa jukira ko nyonga afumbido lyo mvuka yali so was a lunatic. Ate dumuna it was a girl with a future. Hey. Yali na future. Yes. Dja just ntia yagalanga nyo muziki kitegera but ngamundu bavu. Yeah. Bomutegera bomudda bomusanga ngamweru. Namudamu kubange dobozi njoku vada weli. Weli tiyo. Kakati, nga tuwe rao. Elanga wetuge nda kati nga mulimu university lero ista. Nga mbira ni muganda wangao, ni mugena, nga mugenze. Uwe mugenze kuku ista. Nga sura kugamu bule munde kerechi sumuruzo. Ale, tashani. Na haja kwe ya. Na henga tuwe vele rao njugu. Wabira angao, nga sura gamba na genze kuwanu. Nibampa microphone nibampa eta anu. Mm. Kati bule mwana kati gwengeri je mwesu zanze sula waka. Mm. Nkwateze chenyanja mfumbe nga tuletero muchero okuve waka. I'm telling you, he's a very disciplined guy. Ataya galiza. Ataya mande kulinda okuogera. Kwanza nali njogera kuna. Naenda kati omuntu okutandani ko kungamba, akutani ko kunyumya shiriku. Mu maso ga Daxx Katero. Mbanjagala kuvuma nkufiyeko. Ebye ndogo. Era njagala kubulira. Daxx wawa yakiriza. Ndi Momo 19 maamuluga. Yakiriza mu prison. Amerika bolesi. Nsewe ipai kubanga is a peacemaker. Na chileka. Daxx nebobo musinze. Nga alaba tujia kutegera. Ye muntu ageno kugamba. Chakabi. Gende. Oyogera bwotyo. Kitegera. Kati omwana abana abawala balina ensobi. Hmm. Gobo malo kola ensobi zo. Don't find the Twitter escape routes. Yeah. Kanke ba kuloga bako. Mama. Nga ba kuloga bakola ki. On record. Ne mu academic papers tewali yo wechawandikibwa nti ebimu kubisula business dogo eyi tusula kyesana kwansa shit ekisula business busiru mishandling misoro business zo ezagwa mu kiseera ekyo tukimanyi mu COVID jeri business yali yakola ya kituufu kakati let the girl lie low like like a temper. Agenda agambe Daxx. Timunange nakola ensobi. Uyo mwana odiezo twazi uliranga. Manyiro mulenzo oyo. Mkitegera. Zene nkubira ni Daxx muganda wangi. Nagano kunkwata. Na endo uzanga Daxx. Atia bibuzo bye ngenda mubu uza. Mkitegera. Omwana oyo yayogera ebigambo bingi ebiri responsible. Chiyani soso kola. Kugamba anange. Ade dogoli ya jabi na yogele yaachi. Yaachi. Sikuwanga na agendo kugwe dalu. Togwa dalu wa tinda mani. Asoka na gana. Hei mpuli dan nono ninga atatege. Utani kukulava. Ngulava tapu eri. Na hengo jirava ange chitoki. No gana. Iba nange siji uke. No gina ni weba. Waba oka apu ntu. Kachiro tabulamu.